Nabagamba nja kubalabula ku nsonga z'ettaka muleme okutomera. Kino obadde okimanyi, ffe abatunzi b'ettaka, ng'oggyeeko nze, naye waliwo kye batabagamba, naddala gw'agula ppoloti ng'ogula ndagaano. Ekisooka kya byonna bw'oba ng'ogula ppoloti nga ndagaano si ya kyapa, akuguza, kye wandisoose okukola kwe kumubuuza nnyini ttaka kw'ogula. Abamu mugenda ne mugula ppoloti z'endagaano ne mwesuulirayo gwa naggamba ne mutakomawo na kulaba bifo ebyo abamu bambi muli ku byeyo n'omala n'emyaka ebiri ppoloti nga tomanyi kikigiriko. Ppoloti yonna weebeera ya ndagaano obeera wa kibanja ate weeba ppoloti ntono kyandibadde ky'amakulu n'ogirimirako oba n'obaako ky'oteekako ekiraga nti olinawo obwannannyini nnyini kyapa waana gy'agenda kutundawo ate nga tolina ky'ogenda mukola. Ajja kutundawo ne gwaguziza mu ofolite afune n'ekyapa kyawo jjojja osanga ng'oli azimbyeko ennyumba ogambe nti banziba naye nga teri yakubba ate nga neyaguza mu ndagaano aba talina musango kubeera n'owona ogenda n'omukwata n'omutwala oba omuloope ku poliisi ajja kugamba ekintu kimu nze nagguza mu ndagaano kiwulidde n'obuyinza bujja kuba bukiwuliriza nti ddala baakuguza mu ndagaano kiki kye nkuwa amagezi gwalina ppoloti nga si yakyapa. Ppoloti ezo tuzibaguzizza sijja kwegala nange nzibaguza naye muzifuule bize ono gwe baguza ow'ekyapa agenda okujja amanye nti waliwo ow'ekibanja. Ppoloti gisimbemu olusuku lw'ebitooke. Muleka kuleka ppoloti mu nsiko eyo ne mutambula ne mugenda. Mutuwa obuzibu ffe abazibaguza. Tubaguza ebintu ebyo bingi ne mubireka eyo n'otambula n'ogenda. Ekifo ne kimera ensiko ne kibeera mu kyanga nga kiringa ekita.